bwe mmalako visa ya taxi nawuli anga saagala kuddamu ku renewinga contract olw'ensonga nti amateeka nga mangi ndaba ebbanga linjivugidde emyaka 3 mingi sirina nnyo kyamaanyi kyenfunyeemu ng'oggyeko okusoma n'oyiga ebifo n'oyiga empisa n'ofuna ku birowoozo eby'enjawulo ebya ssente ng'olaba tebigatta nenguvaamu kati nefuna omulimu omulala Kampala nali saagulawo ku taxi Kampala nali nyina dduuka nga gy'emirimu gyange gyenkola busuubuzi kati eno nenzijanga gwe omulimu gw'oyinza okukola wakuvuga taxi n'omala n'oguvaamu kati ojja otya okugamba nti kove mu taxi waliwo abaana abakola mu zikampani ez'enjawulo batuvuga emmere tuzitwala mu accommodation zaabwe nga bw'olaba bayitayo Sonapo wala bayitayo Alkuzi eyo nakati nze nkola omulimu ogwo okubatwalira okuvuga emmere nga ntwala olujja balinga mu bifo eby'enjawulo bwentyo benjoyininga omulimu gwa restaurant nga tandikidde mu mbeera yakola ki yakuderivalinga mmere kati olujja wa capital kati mukola mu kuderivalinga emmere ne mba mukozi mulungi eri bakama bange ne banfuula manager ku restaurant eyo yennyini kati okuderivalinga emmere ate nenguvaako nodda wali nembeera nga nina kubeerawo ku managinga ki restaurant mutya bwesobola okulaba nti etambula bulungi n'ogimanaginga otya negimanaginga bulungi nnyo mpaka lwezaleeta covid bajja ne bagala restaurant zonna awo netudde eka netusooka tusiraanamu ebbanga litakola ki tetwasiraana teri mu kubeera ewaka ndi n'abakozi abalala kubanga twali bakozi ffenna kati awo nze kwe kufuna ekirowoozo ekyokugamba nti nga bwe tutudde mu nju nga tetukola ate nga twetaaga okubeera n'akasente okufuna ekyokulya kati bwe baggulawokko naye nga tanakkiriza bizinesi kuddamu kukola naye just nga bakkiriza abantu okutambula kwe kuteesa ne basitaafu bannange tukola nabo ne mbagamba mulabye mutya butandika okufumbanga emmere nga tufumbira ewaka emmere ntugiderivalinga nga mu bannayuganda ab'enjawulo betumanyi netufunangamu akasente akakola ki akabeezaawo era basitaafu bannange twatwala nabo abamu ne bakigula tutandika embeera bwetyo kale kyatandika bwekityo tufumba mmere nga tugiderivalinga mu bantu ab'enjawulo bwekityo mpolampola nga n'ebbanga bwekola ki bwetambula nga bwe bajja bataamuko ebintu ebyaki ebyenjawulo bajja bata ebintu ebyenjawulo paka bwe baatuuka ku ssa eryokuta restaurant ziddemu zikole ki operating kati mu mbeera ya kuta restaurant ziddemu zioperating olina gye wali okola olwo nga manager naye wano mulina kyemutandiseewo kino kyetukola ebbali kyetutandikiddewo nga ffe basitaafu kati bwe tulowooza nti mu kuta restaurant ziddemu zikole bakama baffe eyo bizinesi nga bagifiisa bagikola ki nga bo bagivaako bakola birala baafuna ebirala ebyokola nga abagagga bwe bamanyi talemera ku kintu owa ssente oyiiya ng'ayiiya ekirala kati nga bwe twava eri mu kino kitwali tutandiseewo ekyaffe nga basitaafu era ne twerondamu abaali basigadde nga tukyanywereddeko ekyo kubanga jjukira wano mu kukola abaana abamu batandika okunoonya emirimu mu companies endala ne bagenda nga bafuna emirimu mu companies ez'enjawulo kati basigalawo abantu twali 3 abaali abatagenze kunoonya mirimu ki mu kampani ndala nze ne Ajati Sharifa mukyala wange ne muganda wange Seka Kasimu Matofu netugamba nti manyi kati twatukola nti nga bwe tusigaddewo tulaba byogenda okunoonya emirimu mu kampani ndala ng'ogeza kunoonya emirimu bakuwa kakadde kamu kitundu kakadde kamu 2 nembaga bwe tusigala ne kino ekirowoozo kyaffe ekya restaurant netukijja mu bed space mwe twali tukolera mu nnyumba netufuna ekifo tusobola netuddayo netupalitingira mu restaurant wabweru kiyinza otukola ki okutugattako Mpombo restaurant eno gy'olaba ng'oggyeko ebyokuba nti tufumba emmere abantu ne balya bingi nnyo bannayuganda bye bagifunamu ebisukka ku kulyawo emmere ekisooka nti bw'oba weetaaga ekifo oyinza okusinga n'abannayuganda abangi olina kujja ku Mpombo restaurant olina kusobola okuresivinga abantu abasukka mu 5 okuva ku breakfast mpaka ku dinner oba okitegeera kitegeeza nti information yonna gy'oyagala etambule mu bannayuganda mu bwangu waliwo omunnayuganda afunye obuzibu tusonda tiketi kumugulya ddeeka maiti waliwo eyafudde tusonda tiketi kuzzaayo maiti waka enkiiko zituulaawo free of charge ne batuleesa butya bwe tuyambamu abannayuganda oba okitegeera so tusukka kukulya emmere era sobola nti nsigala nsaba bannayuganda okubeera nga bettanira ekifo ekyo kisobole okubeerawo ebbanga lyonna tuleme kwegamba omuntu bw'olaba omuntu yonna gy'afunidde obuzibu bamugamba ekigambo eki
so kugende ku Mpombo restaurant Wagala ni yaman so anti weni Mpombo African restaurant bakulya bulungo ngide kinyema mu nyama waliwo akacere waliwo ebintu nawe biriwa mu Mpombo African restaurant bye waliwo mmere nganda kinyanja yagala kulya nyama yagala kulya kumbuzi udo kulya kumbika owulira ngana kulya katiko ulya ngana kulya kunyebwa dodo tipa nakati owulira nganya kade kulya kutoke mchere rumonde baluguba nsujju wanya kade kulya kummere yaffe nganda nga balugo benda ku yango ku Mpombo African restaurant Mpombo African restaurant Deira Dubai tusinzidde Dubai okubeera nga tubuutikira ensi nga bwe nabategeezezza mu kukyala kwangenda kubanga noonya ku bantu ab'enjawulo of course abagattako Abannayuganda abawangalira e Dubai babeere nga tebatunyumiza ku mboozi za Dubai nga bwefaanana bye bakola e Dubai biki bye balaba mu nsi eno nga baali byagalizza ensi yaffe Uganda okutwaliza ewamu ate era mu mbeera y'emu bajja kuba nga ate batubuulira baasookayo Abannayuganda babarisiivinze batya bayambaganye batya biki ebibagatta ne bibasoomooza okutwaliza ewamu tujja kuba nga ate tubigabanira wamu mu mboozi yaffe gye tugenda okuba nga tunyumyamu olunaku olwaleero n'ennaku eziddako mu bugenyi bwaffe. Nze Lujja ndi n'omwami Seka Hassan owa Mpombo African restaurant byakulaba wamanya bumanya nti oluwombo sabukulula ekinyebwa ekiri mu kinyebwa mpa ettooke liri fresh limpe kale Seka Hassan byonna obiina bane wagonze ekyemmere ya Rabbi Allahu akbar soko tuleko Bannayuganda salamu sulule Abafulamu mwenna assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu balamusiza kwenye mwenna tuwasaba mbereko mulize buli kimu ekigenda maaso inshallah obulamu butambula butya onasonyiwa kikubuuza kubanga waliwo okabe tutudde bulamu bwereere Dubai alhamdulillah bulamu butambula si mu bubi ekisookera ddala ekisinga okukuuma obulamu bw'abantu nga butambula bulungi security okuba nti ebyokwerinda nga binywevu nti tuwangala mu mbeera nga tetulina kweraliikira kwonna nti oba otya okutambula obudde bwe buti oba obudde bwe buti oba otya abantu okukubba otya abantu okutemula kati bwe tuba nga tuli mu bulamu obutaliimu mbeera efaanana bweti ey'okutya sigala kugamba nti obulamu butambula bulungi ekiri ku Dubai nti bw'oba obwavu bukulumira mu nnyumba yo mu Dubai bw'oba mwavu nga tolina ssente ekyo okifiiringa ggwe oli mu nju yo naye ate bw'ofuluma ennyumba n'odda ebweru osobola okwenjoyinga obugagga bw'ensi beauty ekumala bumaze okubeerawo kati akusanga ebweru tayinza kumanya nti wasize enjala oba ekitundu muwangala bwe kifaanana naye wano waliwo obwavu yes mubaamu era abantu kati nga abaana abanoonya emirimu atanagufuna basumbulwa mu mbeera y'ebyokulya mu mbeera y'ebyensula oba okitegeera kati ebyo byonna nti gw'obimanya gwe ng'omuntu naye nga bw'ofuluma ebweru akusanga tasobola kumanya nti sajja bibi nnyo kati ate n'abaawo eri waffe Uganda nti yo ne obugagga bwo bukuyamba oli mu nnyumba yo bw'ofuluma ebweru n'okusanga wabweru ofaananya ddala eyasuze enjala ne bw'obanga wasuze oli Uganda ejja tuukawo weyongere okukinjawulira Seeka kati obulamu alhamdulillah Dubai butambula era binyuma wano we tuli bayitawo batya wano tuli bayitawo Almamza Beach kifo kiri side ki mu Dubai ekifo kino kisingaanibwa mu kitundu ekiyitibwa Hollands yes bwe tusingaanibwa wasingaanibwa eno beach era nga wetutudde eno open beach ey'obweru eri wabweru nga eri free buli muntu yenna okujja n'enjoyinga atambula n'agenda kati ate waliwo endala eri closed nayo yakumala kusasula okukola ki okuyingira munda tegedde kati zanjawulo ziri bbiri waliwo open beach nabawo ne closed beach kati waliwo tuli open beach kati ate eriyo eriwa gye batugambye leero lw'abakyala paaka ebisaayo by'emipiira eyo bavugira sikeeti buli muzannyo gwa buli kika bagisasula osasula ate no si sente nnyingi so ne $5 okuyingira ddira mu ttaano naye kati eno open beach gye batasasula ng'ensinga ze tusasula sijja kwogerewa anti eno abantu bakola
enteekateeka esobozesa buli muntu yenna ajja mu nsi eno ne bw'aba nga si mwawangalira akaseera kaamala ng'ali mu Dubai muno alina okweyagaliramu okweyagala okitegeere kati kyobula nti eno ensinga ze musasula bannange gy'otayogedde oba okitegedde ekitundu gye zitayogedde eno ennyanja ya ddala nga tuva ku biiki ennyanja eya ddala bagita Indian Ocean naye kati wano zino gundi bakolawo nkole baatema amazzi ne gajja ne gasembera wano okusobola okubeautifyinga ekifo n'okukolawo bikino kulabamu buno batekamu wakati bakola nkole kati ennyanja ennyini eya ddala eri mabega eri gy'olengera emmere ezitambula ebbali wali ennyanja lya kati basika amazzi ne gajja wano naye ng'eno gundi nnene nnyo Indian Ocean kale tujja kuba nga tubawa ekifaananyi ekimalayo muddako awo okusingako ekyo kyokyalaba nga tusituse wano tujja situkamuko tubalageko naye for now njagala tusooke tunywemuko ne Seka Hassan owa Mpombo African Restaurant abeere ng'ate atubuulira ku mboozi ye eya Dubai naye ng'ekisinga okubeera ekikulu tutandikire ku byokulya awo ku byokulya ojja ddi mu Dubai then nga wekitutwala ku ojja ddi okubeera ng'ofuna ekirowoozo ekigamba nti abannayuganda bajja kwetaaga ku mmere gye bali e Kampala oba e Uganda nzija Dubai gwali mu mwaka 2014 kujja Dubai mu butongole naye nasooka nenzija before najja 2011 nemmala nenzirayo then nenkoma 2014 kati mukoma 2014 nzijidde ku kampani nafunye visa nzize kukola zino kampani zireeta abantu okukola nzize kukola mu Dubai taxi wajja vuga taxi okusookera ddala vuga taxi era nenjivuga okumala emyaka esatu ne kampani nga nkola mu kampani gye bayita RTA bayita Roads and Transport Authority kampani oba kitongole kya gavumenti ministry eyabyentambula yawa ne Dubai kati mu byentambula mulimu taxi mulimu zi baasi mulimu zi train kati nze nali mu bondi ya taxi wagisanga otabangamba amateeka mangi ku luguudo taxi amateeka go mangi Dubai kyaliko kiri kimu nti Dubai ebeera training oyigiramu ebintu bingi Dubai taxi ekuyamba okuyiga ebifo ebyenjawulo taxi ekuyamba okuyiga okukolagana n'abantu taxi ekuyamba okumitinga the whole world kubanga abantu bava mu nsi yonna nga bajja n'okulambula obalaba bakozesa taxi ekuyamba okusinkana abantu ab'enjawulo n'ofuna endowooza ez'enjawulo n'ofuna ne experience endala okusinga ku eyo gy'okola gy'obadde olina kyekimu ku birungi ebiri mu taxi ate nga n'ebyo ebigirimu fine zimpitirivu obungi so yeetaaga kuba nga oli mwegendereza nnyo discipline wise wali omaze okugivugako e Kampala oba wajjanga mulimu Kampala nali saavulawo ku taxi Kampala nali nyina dduuka nga gy'emirimu gyange gyenkola busuubuzi kati eno nenzijanga gwe mulimu gweyinza okukola wakuvuga taxi n'omala n'oguvaamu kati ojja otya okugamba nti kove mu taxi bwe mmalako visa ya taxi nawulira nga saagala kuddamu ku renewinga contract olw'ensonga nti amateeka nga mangi ndaba ebbanga linjivugidde emyaka 3 mingi sirina nnyo kyamaanyi kyenfunyeemu ng'oggyeko okusoma n'oyiga ebifo n'oyiga empisa n'ofuna ku birowoozo ebyenjawulo n'ebya ssente nazo sirina nnyo kyenfunyeemu kati ogwo mulimu nenguvaamu sente ze zaali zikuleese ku mawanga ate olaba tezijja ng'olaba tebigatta nenguvaamu kati nefuna omulimu omulala mu restaurant y'Abannayuganda bankolanga driver wa restaurant avuga emmere nga ntwala mu companies delivery waliwo Abannayuganda bakolera mu shipping companies eyo Rashidia ababeera mu warehouse kati nga tuvuga emmere tugibatwalira lunch waliwo abaana abakola mu company ez'enjawulo nga tuvuga emmere tuzitwala mu accommodation zaabwe nga bw'olaba bayitayo Sonapo wala bayitayo Alkuzi eyo nakati nga nze nkola omulimu ogwo okubatwalira okuvuga emmere nga ntwala ogidderivalinga mu bifo ebyenjawulo bwentyo bwenjoyininga omulimu gwa restaurant nga ntandikidde mu mbeera yakola ki yakuderivalinga mmere kati olojja wa capital kati mukola mu kuderivalinga emmere ne mba mukozi mulungi eri bakama bange ne banfuula manager ku restaurant eyo yennyini
kati ku delivering emmere ate nenguvaako nodda wali nga nembeera nga nina kubeera okumanaginga ki restaurant mutya bwesobola okulaba nti etambula bulungi n'ogimanaginga otya negimanaginga bulungi nnyo mpaka lwezaleeta covid bajja ne bagala restaurant zonna awo netudda eka netusooka tusiraanamu ebbanga etyakola ki tetwasiraana teri mu kubeera ewaka n'abakozi abalala kubanga twali bakozi ffenna kati awo nze kwe kufuna ekirowoozo ekyokugamba nti nga bwe tutudde mu nju nga tetukola ate nga twetaaga okubeera n'akasente okufuna ekyokulya kati bwe baggulawokko naye nga tannakkiza bizinesi kuddamu kukola naye just nga bakkiza abantu okutambula kwe kuteesa ne basitaafu bannange tukola nabo ne mbagamba mulabye mutya tutandika okufumbanga emmere nga tufumbira ewaka emmere ntugiderivalinga nga mu bannayuganda ab'enjawulo betumanyi netufunangamu akasente akakola ki akabeezaawo era basitaafu bannange twatwala nabo abamu ne bakigula tutandika embeera bwetyo kale kyatandika bwekityo tufumba mmere nga tugiderivalinga mu bantu ab'enjawulo bwekityo mpolampola nebbanga bwekola ki bwetambula nga bwe bajja bataamuko ebintu ebyaki ebyenjawulo bajja bata ebintu ebyenjawulo bajja bata ebintu ebyenjawulo paka bwe batuuka ku ssa ey'okuta restaurant ziddemu zikole ki operating kati mu mbeera ya kuta restaurant ziddemu zioperating olina gye wali okola olwo nga manager naye wano mulina kyemutandiseewo kino kyetukola ebbali kyetutandikiddewo nga ffe basitaafu kati bwe tulowooza nti mu kuta restaurant ziddemu zikole bakama baffe eyo bizinesi nga bagifiisa bagikola ki bagivaako bakola birala baafuna ebirala ebyokola nga abagagga bwe bamanyi talemera ku kintu wasente oyiiya ng'ayiiya ekirala kati nga bwe twava eri mu kino kitwali tutandiseewo ekyaffe nga basitaafu era ne twerondamu abaali basigadde nga tukyanywereddeku ekyo kubanga jjukira wano mu kukola abaana abamu batandika okunoonya emirimu companies endala ne bagenda nga bafuna emirimu companies ez'enjawulo kati ne basigalawo abantu twali basatu abaali abatagenze kunoonya mirimu ki mu kampani ndala nze ne Ajati Sharifa mukyala wange ne muganda wange Kasimu Matofu netugamba nti manyi kati twatukola nti nga bwe tusigaddewo tulaba byogenda okunoonya emirimu kampani ndala ng'ogeza kunoonya emirimu bakuwa kakadde kamu kitundu kakadde kamu abiri ne mbagamba tusigala ne kino ekirowoozo kyaffe ekya restaurant netukijja mu bed space mwe twali tukolera mu nnyumba netufuna ekifo tusobola netuddayo netupalitingira mu restaurant wabweru kiyinza otutukola ki okutugattako kati munnange ekifo bakama ffe kinini kyebali bakoleramu jjukira bannannyini kizimbe batumanyi nga abaali basitaafu abaali bakolera awo nga twesitula nga tulumba landlord w'ekifo tumugamba owaayi bakama baffe baleka ebyokola babikoze eki babivuddemu naye aga nti nange nayogerako nabo ne baŋŋamba tebakyali interested tulumugamba kati tubadde tusaba ekifo kino tukolerewo ng'olwo renti mumuyina baŋŋamba renti wa bbeeyi tetumulina naye tukyagala kulaba omukulu ono bwe twogera naye anakkiza tuwe ekifo kati atubuuza mwagala ekifo ekyo naye mugenda kukola mutya mulina abagagga abagenda obbateekamu ssente okutambuza bizinesi eyo tugamba tetulina yeffe nga bwetulaba n'abasatu abakoze eki olwo nga confidence eva ku ki kyewe ekibagumya nti kijja soboka confidence eva ku kino nti mu kifo we tusaba okukolera tumanyikiddwa we tubadde tukolera nga covid tannajja mufunyeyo ne bakasitoma batumanyi naffe tubamanyi oba okitegeera kati nekye tugenda okukola tukiinamu experience buteo tuteekeddwa okukikola osigala nga kitambula bulungi kati ate nga mubamu baffe kuffe abasatu kuliko eyali senior chef mu restaurant eri omukyala wange Sharifa ebyokwalagana ebyokufumba nga ye kabaka katugamba kuba tulina omufumbi kubanga ekisinga okukola ekikola restaurant fumbiro kyofumba wali bire bintu ebi efumbiro kikyofumbira abantu ne service eno mu maaso awo ebyo ebintu bibiri byolina okukola ki okumaintaininga ennyo n'okutunulira ennyo eriisa ejjogi nti eri gyofumba ekivaayo kiri kitya nekyogabula eno kiri kitya abagabula bali batya babagabula oba okitegeera kati nga confidence tugina n'obwo obumanyirivu nga tubulina netugamba tulumbe omusajja twogedde naye omusajja tukkiriziganyiza we mutyo naye tukkiriza kati wamala tukkiriza netuddayo netula ku mmeeza tutaka tukoze tutya buli omu ayiye kakola ki kayiya oba olina kaki kootunda oba kaki kootunda twetaaga ssente kutandika bizinesi netunoonya obusente buli omu gye yabujja
tubeera atandika bizinesi eyo mpaka olwaliro bwegikola ki tugiraba wetuuse nga wetuuse yaddala tugenda mwegi myaka 4 tugenda mwena nga tukolaawo nga muweereza ku Mpombo restaurant era Allah n'atuwa omukisa timukola olw'obumanyi bwe twali tulina ne confidence y'ekyo kye tukola kyafuula restaurant yaffe okufuuka namba emu mu restaurant mu African restaurant mu UAE yonna era n'omwaka oguwedde twawangudde mwaka guno gwenyini twawangudde award ey'obwafrika best African restaurant in UAE fe tugirina essebo muyogeyoge bannange amiina era nga omukulu Zambali Blasi omukasa y'omu ku baaliwo ne Sandra Ryan ababawa award yaffe eyo eya best of the best mbongedde endala kubanga nange mmwe abakyasinze ku budde bwe mmaze wano kyonna kyenfunye mu Mpombo restaurant alhamdulillah mwebali nnyo mwebalire ddala kakati idea y'erinnya Mpombo evaawa nga bwe tugenda kati ku kinyusi kya Mpombo byekola kati idea y'erinnya Mpombo before gye twali tukolamu nabo badirector bannange betwali ba staff kwa twali ba staff kati ate tufuka ba director baali bagiyita Luwombo Luwombo restaurant baali bagiyita Luwombo restaurant kati ffe tutandika eyaffe nga tulina okwawula erinnya ku liri Luwombo okufuuka Mpombo kati tunoonya tugituuma erinnya ki buli omu n'aleeta erinnya lye yaleeta twagenda okulanga ekiri okumpi ennyo ne kino kyebadde bamanyi kugifuula Mpombo eri bwe babadde Luwombo luba lumu kati nefuuka Empombo ennyingi ne tukituuma Mpombo African restaurant era abantu abamu bangi nakati bakyagiyita Luwombo bakwatalirye kadde kati n'abalala bomamanyira era abantu bakaayana oli agamba tugende tulye ku Mpombo oli agamba nze njagala kulya ku Luwombo kati bajja bakaayana naye nga bonna bajja mu kifo eki kimu Mpombo oba Luwombo nze Luwombo gye mmanyi olaga nti nze mmanyi Mpombo kalaga nti akati leero tugende ku Mpombo oladdako tugende ku Luwombo kati bagenda nga kyekifo kyekimu nga mulina kulya nga bonna baze mu kifo eki gyabadde asuubira okujja ne gyalitwala munne nga bali mu kifo kyekimu kyekimu awo oba okitegeera byaddala kyekyo bwekyo bwekiri weto Mpombo wejja mu kifaananyi Seka nga wetugenda ku kinyusi kya restaurant ye services zewa abantu njagadde tuyimirire omanyi obeera mu kifo ekyokwegazaanya okweyagala tewali lwaki ate obeeranga omusibe ng'ate kikoba kituwefuna bulungi so nga wetuyisamuko ku services zemukola ku Mpombo okusookera ddala emmere eno ejjeetya okubeera fresh nebeera fresh emmere eno ojja nakuntwalako ko side eno tulabe erabeko mpola mpola emmere eno nga bw'omanyi nti Dubai tali wala nnyo ne Uganda olw'ensonga nti essaawa ziba 5 zokka mu nnyonyi okuva Uganda okola ki okutuuka wano kati agereki nti Dubai ensi ya busuubuzi na bulambuzi Abannayuganda bangi nnyo abajja wano mu Dubai tulina ennyonyi ez'enjawulo eziva e Uganda nga zijja wano tulina Fly Dubai tulina Fly Emirates tulina Uganda Airline tulina Ethiopia tulina Kenya Rwanda okitegeera ezo zonna ziva e Uganda nezikola ki nezijja wano mu ssaawa ez'enjawulo kitegeeza nti ettooke ly'oyunze ku ssaawa 3 ez'okumakya n'olipakira mu nnyonyi ku ssaawa 8 ez'emisana oba okitegeera zigenda okubeera ssaawa 2 ez'ekiro liba liri Dubai olw'obudde nti butono kati lituuka likyatonya n'amasanda liba fresh nnyo okitegeera lituuka likyatonya amasanda ennaanasi bazinoga ku musiri ne bazisabika bulungi nnyo mu byayi oba mu bipapula obudde bugenda okungera ennaanasi gye baanoze ku musiri ku makya bugenda okutuuka akawungeezi tuba tugirina ku Mpombo ng'eri ku Mpombo oba okitegeera nkyalira mbisi n'ekikonda kyayo nga kibisi oba okitegeera kitegeeza nti olw'okuba nti Uganda teri wala nnyo ku Dubai nga n'obudde butono nnyo flight bwetwala mu bbanga kitusobozesa okufuna ebintu nga biri fresh oba okitegeera ettooke nga litesitinga nti ttooke kubanga tuli wata litonya n'amasanda oba okitegeera emmere gy'ofumba ku Mpombo njagala tutunuulira emiwendo kuba mmanyi buli munnayuganda gye yeetaaga kati erimu okulinnya ennyonyi nayo yennyini emmere akabeeyi eba ekyasoboka esoboka eri omunnayuganda eri omunnayuganda okusinziira ku kalensi ya wano wano eba esoboka olw'ensonga nti kati
Ekilo y'amatooke emu tujugula ddira mwezi 5 ze 10 ezi 15 ze Uganda 15 ze Uganda kilo emu kati kilo emu ebamu emino 6 bwe giba minene bwe giba mitono giba emino 7 awe watyo obo kitegeera kitegeeza nti bw'obala okuba nti kilo emu gifunidde ku ddira mu 5 kitegeeza enkota emu esobola okuzitowa kilo amakumi ameka 3 enkota emu esobola okuzitowa kilo amakumi 3 kilo amakumi 3 emitolo 15 enkota emu kyembadde njogera ku kyebbeeyi enkota gyetugula omutwalo 2 ogigula 15 yes tugigula 10 wano ku Mpombo restaurant kati kyovula nti akabeeyi kakyukamu naye olwa kalensi ya wano tekaba kanene wakati akatogo kano ekyenkya amatooke amawanvu amatooke bumonde makoloni muceere biki bwe bityo akatogo ako tukalunda ddira mu 10 gwe mutwalo gumu ogwa Uganda so ate ne Kampala mu restaurant ezebbeeyi nga bw'olaba Mpombo restaurant osobola nokasanga kugumu ekitundu akatogo kyevuga nti ebbeeyi yano eyaffe ate bisoboka busobose okitegeera eno osanga nti emmere ey'ekyemisana buli price y'emmere enva ze zikola omuwendo gw'emmere era kibatulaba ne Kampala emmere yonna gy'olidde naye ng'olidde ebijanjaalo gibeera emitwalo 2 egya Uganda zirya mu 10 tone wetulya ku saabu ebijanjaalo tubirya omutwalo gumu n'ekitundu wano mulya ku mitwalo enjawulo ya 15 naye ng'ate mu kugula ebintu enjawulo yaffe nnene nnyo enkota y'emitwalo 2 e Uganda wano tugigula 15 ebijanjalo ebimugula e Uganda ku 15 kilo wano tubigula mutwalo mulamba okitegedde nkolaba bulungi kilo ebijanjalo emu tugigula mutwalo mumugigula 4,000 e Uganda oba 15 naye ate olaba nti mu kutunda enjawulo ya 15 kati ennyama bw'oba olidde ennyama kulya ku nva za ennyama ojagirira ku mitwalo 2,3 2 ziddira 2 simanyi oba Kampala ya mmeka anti giba ebirijjo atunda ku bbeeyi entonotono ko kati wetwogera ajaluuna research mwe kati abatera okulyawo bali mu gumu 8 nabo ate ebiri bagiyingira tulaba nti enjawulo ya 13 zokka kitegeeza nti emmere yawa eya Mpombo restaurant tesobola kukulema kulya bwe tugenda ku kyennyanja kino ekyennyanja kinjogerako ekibisi gye bayita tilapia abantu bangi bawa obujulizi omunaganda ava e Uganda najjali ekyennyanja ku Mpombo n'agamba ffe zinengige waffe nga tetuzifuna nga ziri fresh ate nga nnene nti oli ekyennyanja nga kikulu nayagadde ekintu kya fresh ne bakuwa omutwe gw'ekyennyanja ne gujjula mu bakuli n'ogutula nawe n'ogutya ng'utandikirewa nalaba okolaki njagala nga buli abantu Mpombo restaurant weesangibwa tufune ne ku view y'akano akazimbe kano wano babuulire basanga batya Mpombo restaurant so nga tumaliriza emiwendo gya Mpombo restaurant ojja kujja olye ku luwombo waffe nga bwe tuli nti Mpombo tulina empombo ezaddala tubeera n'oluwombo lw'ekyennyanja mu binyeebwa tubeera n'oluwombo lw'ennyama mu binyeebwa tubeera n'oluwombo lw'enkoko oluwombo lw'ennyama y'ente plain otegedde ku mitwalo 3.5 egya Uganda eyo emmere esinga ebbeeyi 3.5 tulina enva z'omu box oyinza okubanga e Uganda okusanga restaurant erina enva z'omu box tono ddala era kino kyenyinza obakakasa bonna abanalaba vidiyo eno okwetwala diaspora yonna tewaliwo restaurant n'emu mu diaspora n'emu ng'oggyeko restaurant yaffe ya Mpombo restaurant ebafumba enva za box ekinyeebwa ekyo eyali agiriddeko bawagiyako mu America oba wagiyako London commenting otugambe nti London tuzirina enva z'ekinyeebwa ekyo ekyokubiri restaurant mu restaurant nga za bannayuganda eziri mu diaspora tewali restaurant enkana Mpombo nedda obunene tewali obunene bw'ekifo kubanga jjukira nti ekifo kyaffe twakyawulamu section 3 okumanya nnene tulina dining area abagala otula ku ntebe webagala ku ntebe ne ku mmeeza ng'olira ku dining area eyo dining area eyo esobola okutuuza abantu nga 8 dining area yes tulina bano ba mugongo gunnuma njagala kutuula wansi bano abatula entuula eya culture ffe twamanya kutuula ku yalawo wansi tuula wansi tuule tulye abo twabakola ekifo kiryawo kinene bwe kiti ojja bibatiramu bajja biraba ojja bibatiramu olage wendaga nti abantu batuula wansi abatagala kutuula ku ttaka babatirawo emifaliso so otula ku mufaliso batirawo zipire ate bekyali restaurant
kwegamba nabo kifudde section eyokubiri tubako ne section eraje bata VIP lounge ababeera batya eyo ya ozene family yo temwaga otula mbantu banji mwaga otula ebbali mu nyumba zammwe ne mukyalawo n'abaana bo ne bakadde bo boze nabo tubateeka eyo mwe mubeereyo mwekanga mwerira mmere yammwe mu VIP oyagala kukola party simanyi birthday party simanyi nika party simanyi zino baby shower zaani tubatwala mu VIP mubeere eri mu VIP nga muli mu party ndongo zivuga muli mu kuchakala ngenda abantu bali mu kulya mmere yaabwe mbase eri muli mu byammwe mu VIP section nga muli mu kifeeki nenga abali eno tebamanyi biri eri bali mu byabwe bali mu kweyagala mu mikolo gyabwe bali bano bali mu kwerira mmere yaabwe n'ekifaananyi ky'olina ku restaurant eno nga kisukka restaurant nga kinene nnyo anti twayagala tukole ekintu kimu nga restaurant nenga erimu byonna oba kitegeera ng'erimu byonna aye muno tukikola nga kyalayisi oba kitegeera ti omuntu okujja obuzi okukola pate wano ku Mpombo restaurant tukyagigadiramu $50 buli muntu gwozze naye naye kudya mwezi 5 kwe kuli sente z'ekifo kwe kuli ekyokunywa kuli n'emmere gy'ogenda okulya nga gwosaba kyoyagala mu 5 zokka kudya mwaga nga bankolera birthday wawuleta abantu 10 zidyamu ebikumi ebi bitano tukolera omukolo nga guggwa oba kitegeera kugamba obulamu busigala bugenda mu maaso ensi munaye yakyuka twagala okwanguyiza abantu buli kimu service bagifune gye beetaaga mu mbeera ennyangu etali yakola ki yakalubirizwa eyo no ye Mpombo African Restaurant ebyayo tebiggwayo biwanvu bingi byosobola okuba ng'ogyogerako so far nze ng'omuntu njagaddeko services tufunye okuva lwe twayingiddewo e Dubai nze ebyaddala ntuuka nenirabira n'ewaka nkubuulira nakugambira nga tuli mu kulya tize zijjukira nti tuli Dubai ng'omaze okufuluma ofuna bulungi naye ekyokulala njaga tutunye kati ng'Abannayuganda eno obakuŋŋaanyiza wamu buli wojja mu restaurant n'olaba ku munno n'owulira ng'olulimi lwonna tugatta lwe lumu ekyo kyo kikoze otya mu birooto byo by'okukola restaurant eno wakiraba nti kigenda kujja mu kifaananyi nga bwe kiri yes nga bwe gambye nti twali bakozi mu restaurant eri kyatuyamba okuba nga tulaba ku bintu ebyo nti kifo twakiraba nga kifo ekiyambako Bannayuganda okuŋŋaanira awamu n'okusinkana mu mbeera ez'enjawulo Mpombo restaurant eno gy'olaba ng'oggyeko ebyokuba nti tufumba emmere abantu ne balya bingi nnyo Bannayuganda bye bagifunamu ebisukka ku kulyawo emmere ekisooka nti bw'oba weetaaga ekifo oyinza okusinkana Bannayuganda abangi olina kujja ku Mpombo restaurant olunaku osobola okuresivinga abantu abasukka mu 5 okuva ku breakfast mpaka ku dinner oba okitegeera kitegeeza nti information yonna gy'oyagala etambule mu Bannayuganda mu bwangu tetukoma kulya buli mmere ku Mpombo restaurant abantu bangi babeera n'emikolo ayagala kuwasa ekifo kye basikuŋŋaaniramu okuteesa ku mbaga zaabwe Mpombo restaurant kati ate kwaba ab'emikolo abateesa abalina meeting z'emikolo twakibaweera ku bwereere batula butuuzi ne bateesa emikolo gyabwe waliwo Omunnayuganda afunye obuzibu tusonda tiketi kumugulira ddeeka maiti waliwo yafudde tusonda tiketi kuzzaayo maiti waka enkiiko zituulaawo free of charge ne batuleesa butya bwe tuyambamu Abannayuganda oba kitegeera so tusukka kukulya emmere era kyobola nti nsigala nsaba Bannayuganda okubeera nga bettanira ekifo ekyo kisobole okubeerawo ebbanga lyonna tuleme kugamba omuntu bw'olaba omuntu yonna gy'afunidde obuzibu bamugamba ekigambo eki so kugende ku Mpombo restaurant kuba amanya nti bw'agenda okutandikira obulamu butandikira wajja okujjawo tumugambe nti kino ekizibu ky'ofunye kyetaaga kulaba mukulu kyetaaga kulaba Kemunana be bali mu Ugandan community leaders kyetaaga kulaba meya wa Dubai omukulu Ndugwa be bali mu Ugandan community leaders okitegedde nenga eyo gundi knowledge agijjawa alina kujja ku Mpombo ffe tumulagire nti kino kyekiddako bwe kiba kyetaaga kugenda ku embassy yavuga nti kinene ekizibu kyetaaga embassy kati gira butya bw'okola ki ogenda ku embassy bano tebajja kisobola genda ku embassy oba okitegeera so sigala nsaba Bannayuganda ti muleme kulagirira bafunye ebizibu bokka kujja ku Mpombo wabula n'abaagala okulya emmere mubalagirirewa ku Mpombo njagala kulya ku mmere y'Uganda mugende tigenda bugenzi ku Mpombo restaurant so si kulinda afunye ebizibu mugende tigenda ku Mpombo bajja kuyamba ate bakubuuzawo okulya tugire ekifo ekirala oba okozesebwe obulidde mu nsi y'olukwe ebansobi nazo olina ekifo ky'obukulembeze y'Abannayuganda e Dubai nze chairman wa NUP ne People Power mu Dubai si mu Dubai mu UAE kitegeeza ogassa South States ez'enjawulo 7 zonna gwozina ali chairman
w'ekibiina ekifuga mu Uganda. Ekifuga ki? Ekifuga Uganda wa NRM. NRM. Kigongo. Kati nze Kigongo weeno. Kulembera UAE yonna. Munuupu ebibopowa. Okay, kale tugenda kubanga tutandikira awo mu kitundu kyaffe ekyokubiri nga tuli ne Seka Hassan wa The Rocks wa Mpombo African Restaurant. Abire nga atubuulira ekintu kya Nuupu akikutta atya, abaana mu diaspora Nuupu kiyimiridde kitya, oluusi omuliro ogusinga guva eno newabaamaanyi be bakwesaamu ne bagamba mbona ayite ayogedde ku pulezidenti bambi balina n'ensonga eziri ku mmeeza oluusi zetubuusa amaaso zensaba bwe tuba tukwatagana naye mu kitundu ekyokubiri agenda kuba azitubuulira nsonga ki ezibaluma nga tulina n'obirabwako atugambye nti mazima ddala mutunule eka kino weekiti we kiri, mutunule wano we tuli ffe weekiti we tukiraba, fe abamu embeera yatuleeta yeeti weeri ewaka weekiti we kiri. Kwegamba leero tugenda kuba nga tutuuka ku nsonga nga tufumiitiriza ng'ate we tulina n'ebyokulabirako. Kale n'olwekyo tusaba tusooke tukomeko wano naye tekigenda ate ffe tukomya kunyumirwa mpewo eri wano na bulamu buli Dubai. Nsooke ndagirira abantu Mpombo weeri bannaye abaagala okujja ku Mpombo African Restaurant tusiŋŋaanibwa Deira Dubai wooteri bagiyita Montreal Knife Hotel. Tuli ku landmark gye nnyinza obbawo ennyangu nnyo bagiyita Knife Police. Tuliraanye Knife Police Station era tuliraanye n'akatale ke bayita Knife Souk. Yes, kati awo ezo tusanga waliwo hotel eziri opposite naffe waliwo gye bayita Banana Hotel eri opposite ne Montreal Hotel. Awo oba otusanga kati abamu balinya train bw'oba ng'ojjidde mu train yonna gy'ova yonna kakasa nti oviiramu ku metro station gye bayita Banias station. Bw'otuuka ku Banias metro station waliwo bannayuganda bangi nnyo ababeera mu kifo ekyo. Osobola obbabuuza ne bakulagira Mpombo weeri. Bw'oba otidde obbabuuza kuba abantu abamu tebagala sumbwa bantu. Osobola otukira ku namba yaffe y'essimu eri 0529 74 65 eyo bw'ogikubako ogamba bavuga nti ndi ku Banias jasindika omwana akukime oba nze kennyini kabwejumbira yakujja nkwekimire otuusa wali Mpombo African Restaurant. Essebo kale tuggulawo 12 ez'okumakya ne tuggalawo ku ssaawa 7 ez'ekiro. Kitegeeza savisi ya ddala byonna bye balina okuba nga bakuwa weebiri. Teri byate simanyanga biweddewo katuggalewo basigala baggule mu budde bwabwe baabawa. So n'olwekyo nga bwe mbategeezezza tugenda kweyongeza omukulu ono ate ku sayidi endala makya zebona ekya restaurant tujasigala nga tutukolako ebadde hajja tiyosibye tujja kifa tujja kuba nga naye tufuna ku ddoboozi batubuulire kyali kitya okola nti buli kimu akikola. Nze lujja e Dubai tuli mu kunyumirwa obugenyi bwaffe naye ng'ebyaddala weba wekuba musajja wa ddala nga tonnajja Dubai omuntu buli omu akugamba noonya Seka Hassan noonya Mpombo Restaurant aye nomala okutuuka ku musajja ono n'akuwa obudde teri kisinga ekyo. Allah kuume akwongere era tusaba abannayuganda bongere okuba nga bakufunamu naawe bafunemu akuuma atakuumira mpeera naye mubeerewo tukomawo. Twagala yemanso anti wendi Mpombo African Restaurant mbakulya bulungo ngide kinyema mu nyama waliwo akacere waliwo ebintu nawe biri wano mu Mpombo African Restaurant Dubai waliwo emmere nganda kinyanja yagala kulya nyama yagala kulya ku mbuzi uli okulya ku ndira owulira nga kulya katiko uli nga kulya ku nyeebwa dodo tipa nakati owulira nga wanyagadde kulya ku ttooke muceere lumonde baluguba nsujju wanyagadde kulya ku mmere yaffe nganda nga baluguba endaku yangu ku Mpombo African Restaurant Mpombo African Restaurant Deira Dubai ogakusanga lega polisa hello penaje tuba